Okay, tuli ku lifestyle mwe balakadeke muwayo 0788 89 95 Yeroz Constructions akona kubya kuzimba kuba plan za 3D nobera ngoli clear. Ah njya kwitira ko omwalo mwalo no chandiru oni ayimbe nyimba ngazi gold digger ni mabu nenda la former blue 3 star maker. Ono no yatandika ne Cindy by the way wa yali wakabi. Ndibabane baukana. Naye munanga ebintu yokuwa obuyaga buno nokwejjako byamujirako ddala. Nasemba kumanya nga ali mu America agenze ofuna obujanjabi alabike nti yetereza ave ku njaga gente gendeko ndi omwalo no yakomyewe Kampala okusira ku posti ze social media ziraga nti ali mu kibuga era ngena kuzomezi musavu ku lomugaga luno tuwandira bakujja ki chandiru nga ayimba ku kivulu kya Cindy yandi ba surprise artist Cindy jategese okutewa ku show ndoza kino Cindy azikoze lwaba seruganda because Cindy ne Jackie baba ba Luganda batandikira wamu tosobola kwogera ku music career ya Cindy n'otayogera ku Jackie Chandiru oba Lilian Mbabazi at the same time tosobola kwogera ku Jackie Chandiru n'otateeka ku Cindy mu mboozi ze because bano be bagira mu kibaita Blue Threes abaaliwo bakulu bannaffe ekyomukimanyi Blue Threes yajira mu kukola pop star abawala abasatu abawangula ekintu yabafuuka abakabi bati oluvannyuma ng'omanyi nti sente yawula abantu sente yabawula no nino ne ideological factors ne bawukana Cindy n'akwatagage buli omu naayiya bibye naye Cindy yasinza okubeera successful mbano bonna abaana so kirungi gwabanga Jackie Chandiru okomyewo ate ekijja kuba ky'amaanyi nnyo after a long time nga tolabibwako ku stage okuddamu okuperforminga ku kivulo ekinene ng'ekyo ekya Cindy Alira Sanchez genda okubeera ku cricket of ate nekirala kibeera kuzzaamu maanyi nti munnamwe gwe mwatandika naye okubanga asobola okuyimiza ekisaawe ng'ekyo kijja kuba ky'amaanyi really wonderful and great so then n'okuinspiringa omwana omuwala ono tekisoboka tanakaddiwa nnyo alinga myaka nga asatu so bw'aba asobodde okwekumaakuma obuyaga n'abuvaako ate ajja kusobola okudda enkuluze bwe ndowooza asono loodi ono omuwala Chandiru bwe mulaba ku show ya Cindy temwewuunya I'm told that she's back in town.